Ebyawandiikibwa bitukubiriza obuta nywerera oba obuta sibibwa njegereza nsi wabula nga bitujjukiza okuzza obujja obulamu bwaffe nga tuzza bujja entegeera yaffe renewing of the mind. Ekiseera kino njagala okukubuulira omuntu yenna omuzadde alina abaana w'otuukidde mu December ono mu ntenvu ono nga by'oyiseemu tetusobola na kubala bibadde bingi. Ekiseera kino kyakuzza bujja obwongo bwaffe nga tubuteekateeka era nga tubuteekerateekera ate ekiseera ekirala eky'olugendo oluwanvu olw'okukola ennyo okwewaayo n'okufiibaanira ebyo bitubeera twagala. Kale nkusaba mu kiseera kino eky'eggandaalo togandaala, leka abaana abateekwa okugandaala bo bagandaale, naye ggwe nange abakeera ku makya okunoonya ekyokulya n'ekyokunywa tetugandaala, tukozesa ekiseera eky'okugandaala nga tuzza bujja obwongo bwaffe. Ogenda kuba owuliriza ki, olaba ki, ogoberera ani, okkiririza mu ki, osoma ki, biki ebitwala obudde bwo ekiseera ekiwanvu mu budde bwo? Nkusaba kozesa ekiseera kino eky'okugandaala ozze bujja obwongo bwo. Naawe Osobola.